penge this penge that because omuntu wasirika nga abeerako ebintu byajja agenda agamba eggwanga ate abasiya mugende mwebuza mugamba nate omusajja abadde atya ye emyata kazo kenzigi ye emyata zonti tawina basmana wina danka wina bandem Hawina jing, hawina libosa yini, kanidi tanini, nani. Yes, madness is a sagam getting mugambi mbate penga, but them smanyi story, muzino story. No, it's a mad move. Just imbera no nyaka sente. Let's example gena maso mugwanga mbasi bitegere. So bakawboy bange mwe naba ne bachali mwe naba ngoberera mbagala nnyo. Ngena kusoka mponinga akajina. Mponinga akajina akakola kuchibaita simanyi anikati karakata. Onyo musha Wapo mjana bi ya gashumba, bachaza pranfanga gashumba, ngabogira ku UCC. Nenga mpuli aluwo mukyala agala wisawo erinnya lyange mu bantu mbo ambonze nfalanya people pop. Banage bine bitu nze mbyogere banga dene. Gwe kajina gwenja galo soko utegere kye nkugamba. Anatali simanyi Anatolia kaza, simanyi Anatolia kaza. Anatolia kaza muganda wange. Nze sikyali matiriyo simanyi anikati karakata. Ebanga lyange lyaliwo mali bachali bange nga nze nemba wa hype. Nenzira bushobo mwene mubita sabajja ku 10 ya desio zanti mwine mwasa sulo bakini kalisa inawe yansasulira na kuide ngo ita kufanga gashumba nga fanga gashumba bako byanyuya nengero isamu erinya lengwe kajina njagala nkuli gwe kajina wile naka usajja akalala ko kola nako kali yawo kajina kanno sagala kuddamu ko isa linnya lyange mu programu bwa mwe sibali nako obuzibu mukole bya mwete mugezako nakulabe ngo ingezako ku interview ya Frank Gashumba nengero isamu erinya lyange ze sikolera Bobby Wine Si abansongo wachimba mwagala okulegeza Bobby Wine mulete linnya penge mbume ba penge baba kola zi video sikolera Bobby Wine negana mateka ge baba seko gakolera gammwe gafuga mmwe bana Uganda abali awo kugula onzete gamfuga kakeza de gamufuga lumbire gamufuga UCC yo najeri emanyi byefuga obefuga bana Uganda bali ku ground mmwe nzotozola kunfuga ku platform je mutakola ze siri musiru Uganda takola nkona jirita zesola kunfuga nga takola nkona jirita Facebook siya Uganda ze siri musiru bagenda kufuga abo benabi bagenda mbali registeringa ye registerinze kuba oli musiru totegera dino kintu kyo registerinze kwa dinga Facebook okolera siya Uganda siya Museveni takola nga nabikwanso Zukute bamfugira ko siri musiru nze mpo musoro mulwene nsijemberamu nedembe lyangu okogera benjagala okwogera bafuga mmwe so Anatalia tako bobango ina abantu bagala okuyisa mu malobo tokugeza kwogera linnya lyange mama walese Gashumba ne kulya ogamba batema ne bapenge bakola zi video toyogera linnya lyange nzikolaga na people power zisikolera Bobby Wine nze ninga nze penga yago awagira Bobby Wine chawukana siri mukozi wa Bobby Wine nze nchogera byenkola Bobby Wine bibira bimukwatirako era tansa suya 10 kwogera kintu kyo namujeri nya lya penge nokubira nga mulengeza mu byakola bikolaga ne Bobby Wine nedda omusajja mumuleka anywa amazi nze nkola nga nze penge omuwagizi wa Bobby Wine tansa ini ngako mundo kola kino awo mvudde so jerinya lyange gwa Natalia simanyi olina akasajja kajina kanna muli akajina akavubuka kola kwako kabaka gakwisa buli jera nemwe egeneze sabaga ko lutalo lenja kuba olutalo anyway hii bichali ku UCC nze UCC yutemfuga ate mfugira wa teka likwateka n'abana Uganda bali Uganda kali bagambe waliwo position bayegwedde nti butuyisamo amalobozi gaffe mbo message zetwogera zigende Uganda nti atwa tumenya akawairo message ziyiseewo kuyite Uganda mukwate border muziteeke ko message zirebe kuyita mu Uganda mubwe kazigaze wekoze video abana Uganda mugifuna mugenda kubera musango genda oli amazigo akulya UCC yo kwate kisaka to kireke ku Uganda ugabe bulo sisa mudobozi yo genda tu mwana baba neba ndaga Uganda ne swaza nyo tudde mu mazimo ate ne cheka mabuli bina kwenda sagala mbere bantu basiru wacha amateka bagalese kati President Museveni n'abasajja beera ba scout babbalamu batula mu meeting erwaki tule banonyamba abantu abayinza okubayamba okusindika ekikakalulu okubira bakuba Kyagulanyi ne banonya abantu abalayisi yengezako kugenda tambuza video zijula mazima banonya abantu abalayisi ntono tumugula Kyagulanyi abavuddemu amaanyi era bazze bagula omuko kusinzira ku muwendo gwe bayina bonna bayina bu price tag abo Museveni compromisinga n'abatuwala bakola budget yaabwe ne sente zeetagiso kubeera nga omulio guno gwa internet gukakkana era budget yaabwe Museveni n'agifulumya ne sente n'azibawa
Museveni agenze okulaba nga ekyali ekiwundu kakitanye kajanga katulututtu ndi bali bagema katulututtu kati balina ekiwundu ekyatana nga kireetera okweta kansa ababuuzizza ssente zange zijjo zembawa mugamba social media mugenda giteminga ziriwa baze mu ddoyi olw'ensonga nti baagula Bachina tebaagula boligino twasigala ku kituufu tetwagala kugulwa kati Museveni ababuuzizza ssente zange nabawa zaaki batandise okutema empenda era nga bulijjo Museveni omusajja asinga okubeera omutitizi sawa ya Kalulu omwaka guli yajjako intaneti nziramu omwaka guli yajjako intaneti omukulembeze dikiteeta yenna alina obuwaayiro buno wammanga akyasingira ddala okutya ku kye bayita duniya toti abantu kumuwamba nti no balina bantu banne balina emmundu ate kye bayita amawulire buli bw'ostopinga kye bayita media n'ogikwata bw'otyo osobola ofuga eggwanga waliwo ebintu ebyabeerangawo edda mu Uganda nga babimanyi n'obyediti nga babikuweeka kati ennaku zino tulina abaana nga video wabadde ekintu kyonna bwakikwasa n'essimu nakitaka ku social media nayanika gavumenti bino ebintu Museveni tebifeesingangako kyanga jja kuntana n'abantu abalala bagala okwesimbawo ku ggwanga Bobi Wine ye musajja yekazze najja n'omugigi nga gusobodde okwambula gavumenti yonna empale bute gavumenti Bobi Wine omulembe gwe guleesa abaana kambusese Museveni musajja atufugidde ebbanga ddene naye bastrategist be basibi bakyasinza okubeera nti basoma balowooza nti Bobi Wine bw'osiba NBS n'osiba UBC n'osiba NTV nti oba omaze okuteminga Bobi Wine bagenze okulaba mulimu abaana abaakola ebintu ebitamanyi NTV bakoze ebintu ebitamanyi NBS abaana bano be basimanyi olujjuliro abaana bano be bano bempulira mbu simanyi Ghetto TV abaana bano bempulira mbu Kyoto bakoze obukutu bwabwe obwekinne nga buli nga bo bwabwe bambi nga Bobi Wine teyeetaaga TV kati Museveni agenze okulaba ne TV people power ezikobye tezeetaaga Museveni n'anyiiga ne bagamba mukati muteke eteeko lireese n'olireetedde mu kabanga ki olese mu kabanga nga muli bias already eteeko lireese obeere nga people power tokyasobola kubeera nga eyisamba mwagala okutta Bobi Wine Museveni yagala okutta Bobi Wine da kati no inspiration kande kasinga abana Uganda bagifune e Uganda nze nkyogedde Museveni yagala okutta Bobi Wine aluwa nesinga tewaliwo butuuto bwa video obwo bikibi singa Bobi Wine simufu na ebyo bennyini nti Bobi Wine akwatanga kadi nakwata telefoni teka telefoni nake nayanjala Museveni n'abasajja baleese okubeera nga bamutta Museveni n'aswaluka bingi bibadde olenga ebiyamba Bobi Wine oba NUP just badde internet social media yebagala okuba eno social media negezeggwawo NUP amaanyi gabagawedde bayinza n'okusanga abazaake babasozeka emizingonyo mu mabinda abasajja tebalina ebaza kukuba mulanga mbabuulira kino omwe naakigwa ne mu kifo ne mu kikkiriza kino kansooke mbabuuzi Uganda kumateeka gezeereeta g'enforcinga mu bannayuganda waliwo liiriwo eryali lirikoze baaleetako ko etteeka erigamba tulina kunywera sigala ku munno abamene Uganda bameka banywera sigala ku street n'abasula z'efyuta ku street etteeka ly'obuveera lyakomawo twogera ku mateeka agalimu ensanga yamba omuntu ku ground so ku internet abantu abeegulira data na postinga kyayagala olwegiretingo ky'amateeka mu nsi abantu abasinga okubeera basadida bakaliba baleza buledi obugirita bapenge nanyini space sinna kusaba na internet kwazira ensonga zemwogerako nze nina okubanga nzifuga nze kabaka wa space nanye wale muganda ngero ngere mugaba abavubu basajja ba Museveni basiro bayina amagezi ensonga zemwogerako nze nina okubeera nga nzikombe kuba abantu nze mbaleeta mu bwengwe ne babako beboogera era zino ensonga zange no government yagera Bobi Wine waine NUP yagera kutufuga era mwasinzi dokubeera nga agera twala Uganda nze yo bwengula yange kati ogamba oti abachaliba nga bangoberera nti oyina koyisa boti information manyi internet ne boti nedda sebo lwaki be mwagamba ngedda nti bazikozesa bwe mwagula kati be mbwadde laptop n'amayumba ne sente lwaki Museveni musajja mutiitizi nnyo nze nabaga Museveni musajja asinga okuba obutiitizi gwe bakugamba esipya pa yalumba firebase
gwe bakugambe Sipapa yalumba Firebase tewali mubbi atati anybody did Sipapa gwe mbagamba musajja yabbange enkoko nabba n'obulolo bwennyini omusajja alinalo egenda nabba enkoko naye nga tannagibba asooka gijjako obulolo naye nga n'obulolo agenda gibukwata mu kisibo omwennyininyini eky'enkoko mwagenda obbujjirako waliwo okukwata enkoko n'ogibba nga tennaleekaana n'osooka ogende waka n'ogikuba sipuleso okeeveeko obulolo nga tonnagitwala mu katale ka kiseko ogitunde gye bafumbira empombo naye omusajja alinalo egenda n'ayingira ekisibo kyo n'akwata enkoko n'asooka agijjako obulolo mu kisibo mwennyini omuntu oyo omutyamu abasajja bano Museveni abayingiza mu State House nga akimanyi babbi bakolobero basse abantu bakuba ennyondo bakyambuyi balipanda babbi basimasimanga emifugo mu nyumba z'abantu babba omusajja akimanyi basajja babbi abo batemu Museveni akimanyi era Museveni yatowa order nti muleta abasinjagala abasajja akabondo k'abasajja bakyasiza okubira baddedidi era ensonga kino n'omusajja gwe bayita Simanyi Sobbi ali mu State House era yagendayo n'omusajja ajja ku National TV n'awa testimony nti nattanga abannayuganda under this and this regime under this and this weyampadde order abasajja baayanirizibwa nnyo mu State House Museveni basinga okuleeta n'okuwa obudde mu State House gendayo wena propose wa Museveni mbagala kuzimba sono laba onoofunayo obudde ndeba mumuzigire nti no yakubye ekiseka namba yonna abadde alina ekikoosi abadde batta abantu bajja kuwa mission nga yakustopinga NUP gwandaba ku video yange tuloza nti Sipapa temuwana budde Sipapa si yali mu kulumba Bobi Wine oba NUP Museveni yalumba NUP naye nga n'ebifaananyi kya Sipapa ani yakusesa Museveni mutitiizi nnyo kati yamanyi nti Bobi Wine akyali muzino groupu z'ekibikoosikoosi mwamutezeemu Sipapa wafuddeyo abantu bakubeyo emmundu abagambe nti no violence erimu NUP n'abagamba akalunde kaninato banoonye baggalira Bobi Wine naye nga bagala kumuggalira mu kantu keekwasanga wabaddeyo omuntu afudde oba asse omuntu oba abantu bafudde ku olw'akajagalalo olwo wegamba mbasiza abantu olw'akajagalalo balina ebaagala okuteeka Bobi Wine alabawo Sipapa mumwena nabwe kati kulaba Sipapa ayinza okubeera nga yalumba Bobi Wine Museveni yalumba Bobi Wine era Sipapa akola ku order za Museveni naye mbabuli abaganda bange wala mvuga mu mitabu Bobi Yanga nabyo okola video ng'ogamba Museveni Bobi Wine akuwe order zikyuke negwe Bobi Yanga twaba Uganda gyetuuse twaba Uganda gyetuuse gwe Bobi Yanga gamba no prime president tuwolukusa mbutukyuse ku mateeka oyo Sipapa singa mwali mwagala omutereza singa mwamutereza dda buzibu kuba buzibu bwajjidde nti NUP mwakyusa ebirowoozo n'ebigendererwa si mwe ba NUP bedda balowooza era singa baalinga ebaali balowooza ekizigundi singa Sipapa nze mbabuulya singa kati ndowooza 6 feet inch nze mmanyi kye bayita kamooca mmanyi abaana ba Bobi Wine abo tebaseka ne bamanyi kye bali mu kutaasa Sipapa oyinza okuba nti waveeyo Arua ng'okubazibutidde mpulira weepanga nti oli mu lugwala tonnalaba Uganda ne Uganda mbi nnyo ze nalinga ne Brian White oyo muganda wange byonna bibakozesa mbi mayibe bakozesa bola Brian White eyo Arua kyankalanye era okakana waliwo omusentu eyafa bye bali mu kukozesa mbi manyi ssaawa zino bakuwa order nti genda n'emmundu bazikuwe emmotoka oteekako ekifaananyi kya Museveni ebyo babikoze Uganda wano Majambi yagina emmotoka n'akuba abantu emigo kati ali ku faamu ya Salaamu wabiwata bakusuulawo nagenda kubulya Sipapa omwana agenda kugwikiriza lumu nga tulina abantu abo mu kaseera neerwa bukulembeze bukyusa tebukyusa ojja kukakasa gwe toli munnamagye sooka omanye nti Mukama ampadde kansuddeko akakisa we nabbiranga mu Ministers Village Mayumba nengamenya ebipiira nabiwona fesi ye eringa yagundi nswaswa omugongo nagwaggwawo bipiira Mukama yakuwandako eddusu nodda naye muganda wange waliwo Katonda wagenda okukuteeka nga obukulembeze buno bukyusa omwana agenda kukuba omutayimbwa nalabye omusajja wano wa movement yabadde yeepankapanka no bamuyita meya yagenze n'akuba ekisaawe kyonna empi omusajja oyo yabadde wa NUP yabadde musajja kyo yagenze n'akuba bamuyita simanyi meya yagenze n'akuba buli muntu yina yabadde mu kisaawe oluyi naye omusajja yagenze n'amuvumbitiriza oluyi luva okwabya nago omusajja erabye kye bayita bululu ebimyanso yalaba ebire bya Nimbas bw'olabira ebire bya Nimbas naye nga mukatambi katandise buli omu amugobawo omuvubuka yamuvudde emabega n'amukubulu naye okumanya ekyeka ngo tekimanyi muzira cowboy yadduse n'agenda anyweza omusirikale omukono amuyambe nga luyi just uline nga lukyamubalaga naye nga tategeera anyweza omusirikale agamba kugamba obintu ng'ebyo bw'obiraba olina okumanya nti ensi etambula etyo ate eri kukyukira nze nabagamba wano Museveni akufuula omusiro
tewali muwagizi wa Museveni mugezi mwampakanya mwalabe ekyabadde eggulo ku TV ku Balamu. If you know you're not a politician, shows aba politician ezinonyayo ki. Nenzijukira line Bebe Cool yali akutte ebiseera ebyo nga discussing politics. Bajoero bali bamutiddeyo. Kali yali egenze. Bamodoro mission ate Balamu musajja mubi nnyo. Okuba Bebe Cool ebikono buli omu omukube ebikono kati gwe nawo gaba mulagala kufuuka analyst wa byobufuzi kuvadde. Kino Bebe Cool n'omulaba alina olugezigezi asobola okubeera nga alina byasobola okwa-analyzing. Nati Balamu oli businessman gw'omu gw'oli bwesoma osasula emisolo okola bino webiti musimanyi ebintu byo Museveni akufuula omuntu omusiru bw'owulira ebintu Balamu bye babadde ayogera eggulo ku TV ngulabye dda mu Katonda mugulu Nambozi yabadde musiru kwogera statement eyo nti idiot bikoze ebiti kwabo jja n'ogamba mbu nze sinnakwogereza ngutwaliwo omukulu abeeyo kyakuwa ebintu by'okugula Nambozi yayogedde ebintu by'okugula abantu mu byobufuzi n'obagulirira bintu biswaza nnyo eggwanga. Neno tulao mba not a politician. Ononya chikuchwa buluzo olaba mti buli wagira Museveni oyinza nokwekanga nga oli mu kifo ky'otalina kubaamu. Museveni akufuula omuuta. Buli wagira Museveni abeera muuta. Wesanga kifo ky'otalimu. If you're not a politician, kiki kututte okubeera ku national TV discussing matters of national governance. Nambozi ate kama bino bitukola benda buli Uganda abiraba. Kali gwe Balamu mwezo kubayina mu kasente. Nambozi omulaba ng'omuntu ndo just member of parliament. Naye akubuulira amazima. Amanyidde kulaba ku bino bisho bya NTV sakata sabula. Toli mu liigi ye tosomanga ku. Byasoma tubi ebintu byalina ebintu kitulu bali. Nfuna byakugambye mu kutandika mbadde mayiba mututte ku NBS sakata. Mutuufu. Abi byogwamu ebyo okutunza mu TV no zandika kati. Ndese wano simanyi mbubajjo na yajje gundi byazi bantu bazeba kulabiramu ebyo ate wali muntu nno ebyo waliwo emyaka Balamu otabiranga tuli muntu wa lady waliwo nkusiba nze Balamu namulaba ngedda ku face ne mulimu emyaka Balamu gyabadde nga teyamanyi Balamu afa nenga bamanyi lijja lya manyi yali ngali sabavulu no kuvatanga okuva no jayo face no jayo gundi bo simanyi mbokola bu interview ne bakufulo wa rais nga Bebe Cool seba agenda ku macha nayambala muba mututu agenda chikire NRM yabajogera kali yali eweddewo bamusula ku musajja bamuyitanga bufuso nnyonyi nga bumuzoleeza ddala ndese ate mugendo mwegendereza omuntu nga tosobola bayinge gye yozaba ne Ssenyo yagamba Ssenyo yagamba nuko video ngenda Ssenyo nyazoleya Bebe Cool ngamba omusajja ono mbadde mayugenda kwogera ku bintu bya music nozola bera nti babaleeta naye nga abasajja babalabye dda nti muli mu kifo kikyamu mukifo kichamu dala era nze kamba mulieke ekintu kimbaganda mwina bulaba video yange ya pesa kala ngamenti penga ali bias penga ali DC penga ali data mbabuli abe mulina okumanya akaseera kagenda kutuuka Uganda awo abantu beekyawe kwa Museveni kenyira ataddewo embeera mu Katonda mugulu nga abavuba alengeza abavubuka nawide bakubye omusajja we sasi kama ocha ku office but sebo sipa pa lumbya de kitebe kyo mukulembeze bwa fe sebo na leta yo obukule nga yali mbukumi sebo na leta yo mbagala kutayo omuntu akuli yadala sebo obuvyoni broad daylight ya gene police nge mukumi sebo sawe ne byane mujjawo nenze binombe kubulira sipapa mukwano gwange one of my best friends I miss is called Brian White Chirumira twayine nyumba gaggade temukyalimu muntu no mode celebrities abajja okunywa omwenge tebalimu ate kati guze nkubulira mwate mwe banfere simanyi bandalinfeze ku sente Museveni musajja muyayi abasinga obufere agenda kikola atya time is kani when nga muyina ku verify nga jemajja sente zamu where is the Mike Ezira today tewali musajja mu government ya Museveni agenda kweyita mugagga nga tokoledde Museveni naye olwokolera Museveni wabirawo time gye balina verify nga wajjawo obugagga ne bakwefuuyira kino nkikubulira. You cannot wake up waludde ng'oli mu Bukedde TV nti omusajja asumatusa okutibwa bamutaddeko ebipiira mwenda another day ne bagamba bw'ofunye ssente ng'oli mugagga olina emotoka 19 nga otya zibonekamu nesinga kimunoomu mwenna bansudde golodi mwenna babusimanyi bukoze bukya mwenna basimanyi dirudiru mukuba budiru ne muli bakozi muli bafere muli babbi time irukamu nga Museveni agenda kukubuza verifying essente zo. If I can tell you omusajja kusobola kwebaka saze babita bahamu abo nabo mwegomisa bo basula mu ntobazi mu nyumba za sali abo basula bonebine kuba omuntu okusula n'entobazi kiba kiti buli bokwa ate Katonda ayinenge jabonereza mubona abaye mugula amataga saba sajja bagabaseera awo bagenda mu ntobazi wali ebidio bya claiming nga bazimba w'ennyumba bagoba w'ebikere n'ebinoso bone bazze ne bezze take
naye nkuya ne hamu tomulaba nti alina bu swimming pool tatudde. Tewali mugagga Uganda ali mirembe. Kino kikubuulira buli omu Museveni amutaddeko eriiso. Kakati gwe Museveni akimanyi n'okimanya wabeeranga mu mawulire. Wakwataga abantu n'obatemula n'obasala ebiso. Gwe wabeeranga omuntu ku national gundi highway balaze Entebbe muyina emmundu muyina emiriro. Museveni ogenda mulimba ki? Era akulaba mission wende gwa bagenda kujja. Let me give you an example of Chita. Chita tayo musajja government gwe yakozesa. Ne musiba. Era ne musumulula nga alina kukolera government. Nga kitegeeza emisango yalina mingi emirala baagimulekera mu kumuta baamugambe kati wookola kino waliwo ne gino gye twakulekera. Gavumenti bwetyo bweri ekufuula sirevu waayo forever. Kino nze nkikubuulira. Gavumenti bwetyo bweri. Mwalabye Akena nga yeegayirira yatta omuntu. Naye mu gavumenti ya Kyagulanyi ekyo lwaki gavumenti ya Kyagulanyi terina kyogerako ekyo kikyamu. Bw'abanga yeegayiridde Akena ne bamusonyiwa buli muntu weegayira buli muntu ase waliwo omuntu okutta omuntu n'obusungu. Kino kirekawo amateeka judicial system ya Uganda eyimiridde etya. Tufumitirize ebiri watubigwe sayiraze kuddamu kwogera birebire mwagamba dda simanyi mbuno penge muyombi. Akena afukamidde yeetonze naye etteeka tuliwo ekitiibwa. The mere fact nti akkiriza yatta awo wennyini aba agenda mu kabona muliro. Kirekawo essaawa zino judicial system ya Uganda. Aba basajja bonna basiba pamutya baabwe bamuze radio baafa. Abali bakoledde eggwanga oyo omwana agenda kumusangira bano abakazikazi bano bennyini banzi nambo busipapa. Mwegendeze mukana akaseera k'ebyobufuzi okubeera nga mulinaanye n'oyo omusajja. Sipapa kennyini bayinza omukozesa ng'emmanduzo. Museveni ye musajja omugezi nga ne sipapa yamuwadde agenda omukuba essasi mu mabina ne bagambye popawa ye musse. Ajja kubeerayo mulungu ng'ali amayirungi omusajja omusirikale agenda amukuba essasi bagambe nti NUPCC papa. Bakyamuwa mission bagenda muwa mission Luvo okwabya nga is the target himself. Bagenda muwa mission nga is the target himself nenga yeba mugambe agenda akola obuvuyo. Nenge essasi ne bali tikokinze dda. Bagambe bwe ina sisi papa. Kanyamunyu yeetonzi kitegeeza yakkiriza yatta nekiraga etteeka lisigadde litya e Uganda awo bano mateeka gacha tugava liwinga nti gakyakola kuba the fact nti okkiriza mu America oba Bulaya kaso if you plead guilty ekyokukola baba kimanyi mino si byagamba nti nsonyiwa every person is life matters noli gwe mwatto wake n'abantu biva ku byakusonyiwa busonyi oshege simanyi Kanyamunyu oba otegedde gye ndaga wobo ngambo Kanyamunyu yatto ngambo yafukamidde yattoli yamutira erugogo mulimu abavubuka be nawulidde obugina n'owulira akagina nako bakatadde ku NBS promotinga buli kagina n'otunuulira akagina kana akambala ebigatto bino ebiringa ebyamukusukuusa ebiwanvu mukalika ensimbi katolo bwaba munaye okuba bakumye kaadi bw'okuba Bobi Wine akagina ani agenda okuwuliriza buno bunch of jokers you cannot even influence cockroaches. Musimanyi tolondo yo falo no muyimbi yanyo yambala ebigatto bimulinga babita batabine ebisala ebisubi n'owulira obugina musimanyi Bobi Wine nawo zaffa ya Bobi Wine afuuka ati yafuuka immune agende idiots mubannimye kaadi musimanyi bampa tewali muntu agenda kufuna kaadi mu NUP nga tagisaanidde bagikuma oba ogigula gisasulire. Sina bude promoting Diamond mu video ya mwena muleke. Tulina ebizibu byaffe ali mu Entebbe enkevu. Ulisita weri. Tulina ebizibu byaffe Uganda temumuleta mu video yaffe mu promoting ebiki. Does it make me better? Kikyusa ku regime mu promoting eri omuntu mulete bombo wakumanyi mumbikolere ebyo mubukolere. Sina bude kwa Diamond wa. Mukumuko yampani. The fact that even Diamond himself yawasa omugunwa sina kye mwagaza. Gwe omugunwa gwamanyira Bobi president wange guno semudde no pain. The fact that Diamond yagala ogwa omugunwa mbambo ogera kochi. Yani badagala omukazi omulala. Every Uganda.
muko wani Diamond muko wani mulinga amazi Diamond muko wani hawa muko uza wa muko ye wasani muko Debo gwe wasa byagura ku mukulembeze wange naye Huza ye wasa muko wani Diamond muko wani Diamond muko wabigunwa zisibira nko mugunwa nawe siri musiro mumanyira ni talk about wa muko kutizi Uganda zali mulinga amazi muko Debo gwe wasa byamanyira Bobi Wine mbambuza kuleshezo yembizi yasomerawo oyo mara yanga nawe manyira Bobi Wine temuda muna tetumanyira namba tune byokola mu Uganda mu ndete olika muyimbi okuveri nale alega ganyo jibete politics we Uganda. Who's Diamond? Talk about other people like maybe Harmonize bamwagala bya numbuli Diamond yawasa chichi yakola muko yawasa mukazi kale wasa mwanyoko kakuyambe cyo mu Uganda ku Diamond yawasa Temude munda mutubule tuyine ebizo bya from Uganda mbo awa muko tayina muko wa tayizi hizi no badezi muko wabasiru omukazi gwe wasa mumanyi ndamwe byagwira no mugonde temuda mutumanyira mutumanyiza namwe abakoddo emuli muko domi wani zeba sister bange nabo yabazina ate muda bate namwe tumanyira zali byagwira ku Bobi Wine afite bimanyi tubijukira unless we are just hypocrites here. These are petty things to be vena ko temuda muko mumanyira zali yakula ki Bobi Wine wa Temuja tujja kuwa tule ko babuli bwa mate mugamenti pengo limu this pengo limu that chichi yakola mutoka abata wamuko ne sister wa fe yakola chi yetu yamba byambenti yemugwire ya veni ajafuna mwana igunwa na alitu yamba kokko ngabu wali iswaze na alizara mwa abana as simple as that tudamuko mumanyira tena nawo. If you vote Kenzo Harmonize vote bwana mu vote ke byo mugwaga nde mudamu tusiba ko promo ungambo tati promoter wa Diamond mu promoter wa muko bora ngabe promoter wa Diamond mu video yani promoter wa muko wani sister we agamba chi wano Bobi Wine mwera bwera bizimu mwenno namwe muterere tembuda mana mate tutayuka tutumanyira mu vote wa muko yatukolera chi Diamond. I don't like that man called Diamond. Is a simwagari yakoda nensonga zangiro wachi. That man ekisingo kuba bazimbe katika publika kitu baganda bayi tuwere bantu bakuru. Abana Uganda bangi baba sendanga kesi negende kwato muvuko ne mu omutu timbigwe sete mbajayi besaba bibiri. Ngabo kutaba ndo babeze bonna ku mugundo musimanyi kumene kuswera bya Jennifer. Nguyu mwana bamwita natija yura sene mu Uganda afijo te bali bayimbe bana Uganda bakamiri bana bakaba. Tonda mukumbulira zo muvuka nensonga zangiro kichisange simwagala. During the time zinga bakuba bakazi ku street bakwata abana bateka ku modoka abakazi nga babalinya babakubyawe bibala seneza abwe zomi wo musoluze mana nebazi kwada mbazi kwato mugwina mbazi mu amusimanyi mundaze kuyimba kuzikaniko na twaseza fezomi wo musolu joyi wonde twina bayimbi sebonze Uganda first baka million bali wo Bobi Wine baby siri Bobi Wine yetenda ngezo na mbya bufuzi yali asobolo kubira ne Bobi Wine achikompayinga na kuibaida wo ne Bobi Wine achikompayinga ko baida wo temuda muna metubulira Newe tulonda Diamond mu 7 kimujjako kijjasa ko mu 7 tulina kusigara ku mulamu abuno bwa award just bwa award mbuje yolo kyogera kungamba award na kigenda kuyamba ku struggle. It is better you don't even vote kisingira ko dokusinga okwefula abasiru if Kenzo sigenda kumulonda sirondera ddala Tiyambia we gwanga. Bulo muntu buli just pity. Kawadi just wawadi bulinga budido basonzi kabakazi mbuwala. Nga budde obukuyombya nti atebo kati oli katika mbuza Tanzania chiche batulowoza ko tuyina magezi. Buto to discussing ensonga ziri politique ebintu ebimu tubyesonyu. Kugambe Kenzo mali mwagala kumulonda. You can as well do something else era na asemba. Don't even vote at all. Okusinga okwera bisentu fuka abasiru. Botaronda Kenzo yabato mulonde deddala kalulu bagenda kafunira. Don't vote him at all, sirik. Kuba ronze Kenzo n'ataana alwanzi de Diamond ejawulo zero. Kenzo omumma akalulu n'otalonda Kenzo kyekimwera n'okulonda obulonzi n'atalonze ntekagenda wa Kenzo. Yes man. Nkugambe tongamba muno so are you voting for Kenzo nkugambye
obutalondera ddala gwe kati kankubuuze gwe okulonda kiine kikwongerako. Don't vote at all bigino walingi kisingako. Chikakatako gwe okulonda kikufu awadi we tujireeta mu Uganda bane gende wa Diamond. That's ekyo boy na nebintu byatugambe ebintu ebitalina makulu. Bintu ebirina makulu bonna bwa awadi obutaze kubeera mu. You can even find out this is also going to become one of the biggest diversionalism of politics ebaka awadi. Just ka awadi. Mwera bidde ebintu ebisigo ne ka awadi ne ngakubuuze. Bwakaleeta Diamond n'akatwala oba ye n'akaleeta olwo ekigenda kyaffe ekya NUP n'ekyokubeera ntugenda mu struggle kiba kikyuse awadi okiyongera ku struggle yaffe so tusigale mu layini yaffe ya struggle bintu bireki oba afunye oba tafunye temubironda mubiveeko mubijjeeyo olwo Harmonize ina abajjo mulonde ewaabwe mu nsi yaabwe mubaleke bayeronde ffe tusigale ku struggle zaffe ebintu byawadi tubimanyi tubitegeera mwe mubigenda mu nnyeri ebintu mbiwe nnyo obudde ebintu byawadi kiba kitegeeza nti bina kyebyongera ku struggle yaffe naye ng'omuntu ayagala struggle ebyo byawadi tolina nabbiwuliza nabbyeta abana bireke bajja kubeera eyo bafune abo balonda nze mmanyi alulu Uganda egenda kulonda Kyagulanyi as simple as that. Mude kubya struggle mutayimba awadi. Hey, you people tell me that bitu mwino kubyegendereza. Ebyo byonna bya awadi katika amabuzi. Ezo na awadi zikajja. Neba bireeta okubuza abuza bavuga ku internet, mulonde kino kati muve ku kya Bobi Wine ate muve ku kya struggle ate mudde ku za awadi zibayombi biro mu biveeku. Diamond agiridde musanyuke awo nawe ne sabazo okukola campaign okumobilizing abantu ku internet akadde kabule. Akadde kagweyo muri kwa awadi. Muri kwa awadi nga nagenda okugireeta oba tagireese Museveni amuwadde amajja. Museveni amuwadde amajja yatuzole yazole yaddaka etuganye tawagira NUP. Kitegeeza ndi oba Museveni anagimugulira oba tajimugulire ate ne wajiriyo baguze bayinenge gye bayiseise mu bekola ebyekiyaye era agenda gikozesa okulabira nga abassa wansi nti kali mulaba twabagamba dda kati omuntu amanye kyayagala nti twagala Uganda ensuubizi lwaki obwo obutono tetusoka tuweewala tetunoonya ebintu ebinene bwote yagala ambulira nga Kyagulanyi agamba don't vote nze okulonda Diamond mbabi asiri abirikide ddala asinga kubeera bwe nonda Diamond mbanja yakulumya Kenzo siwe kiri bwe nonda Diamond mbanja yakulumya Kenzo newe mba sironze Kenzo era kitegeeza akalulu kange Kenzo takafunye ntira tafunyeewo kyekimwera atalondedde ddala era yamu era abatawagidde Kenzo sin kana kwa sira jesugaze emyazi emeka tudde mu mazima bintu bicha jebigenda okubira tulina okubeera nga twekwata twemobilizinga wa bintu ebyo basipapa birese batandise okukuba abantu amasasi wa batwaliriza kadde abavubuka mubeere nga internet musobola kubeera nga muli kimu muli ku mulamwa sobola okugamba ku bavubuka era mwami ngenda kwogerako ne mwami Lumbuya oyo tukozese following yaffe nga tunoonya abululu tumobilizinga abantu tukola campaign kagenda kudda mu campaign omwezi ogujja campaign ezaddala Ngetwogera ko nga tudda ku campaign we gonna use our following kubira nga tuwegatta tutekera data fali eri amaanye nnyo mu kunoonya akalulu kano campaign kwa lolo kye baagala okukola molo bintu bifeero tubira babulala mu kitu kiyinza okujja waawo nenga kyagala kujja bavubuka ku mulamwa molo bamutumya agenda kuba kujja bantu ku mulamwa mbo awadi ngezo si kyajja za awadi na awadi wejja mu Uganda gwembera yekyuka awadi wegende Tanzania gwembera yekyuka bye bino nti batuzula tubeera ku buntu obutono ne tuddawo ne tuweruma tawe balina otukuumira ne tetwandibadde awo baganda bange sawa ziri mmeka lino genda nakanoonya nenga njogeredde essaawa ntono nnyo ngira nkyabatwala onatane ngira nkyabatwala ensonga bamuyita Yoweri asinga okukyasindika basipape wa Bobi Wine omusajja mutiitiza sindika Balamu omusajja omusuubuzi w'emisumaali n'amusindika okudiscussinga matters of national governance sakyalina abantu bonna bamuddukako
ifu NRM ndireso kusindika balamu kubeera nga yagiteesa kitegeeza NRM yaggwako abantu abo abajogeera era yayinanga abasajja bambabaza ab'amaanyi kati balamu yagenda omusuubuzi w'ebikwanso n'emisumaali n'amazzi kati mbuyo yagera boyi balamu alina kwogera bintu biri awo just bya misolo bintu ebyo container byasobola scoutinga n'essebo scoutinga bunnakalanga tonna scoutinga ku misota Museveni akutumya emisota giri egiruma waleeta bumuleetera bunnakalanga kusereza omusolo Museveni amugamba n'obitimba ebinnuma ku internet ali amuleetera bunnakalanga so omusikawuti naye atya binnakalanga lwagenda gyoka nnakalanga n'amutwalira amutwalira binnaalongo bino balamu obbye sente z'omuwa omusolo Museveni akutumira ddala Museveni akutumira emisota egisinga okumuluma gwe n'omutwalira binnakalanga binnaalongo n'omugamba nti kati bino biva mu nnakalanga ebiseera ebisinga kati ono awe tuli enze NUP sijja givaako baganda bange asikawutinga ani talina gwe asikawutinga bamutuma osikawutinga gyanakonda giri eno ku intaneti gitudde agitiira tagisobola atwalawo bunnakalanga kamu n'atwalawo kinnaalonga intaneti evadde etya bala bagamba intaneti intaneti evadde ki Ozeka tusebo naye atya zitimba era agenda mu sipiyo najjawo bino binnaalonga ebitalo bagamba ebijja nga mufumbye omuceere gwa piraawo ne bijja mu lujja tebiruma tebitta binnamatimbo mbimanyi binnamatimbo ebisotasoto ebyo tebitta kati bbala mu byaleeta ye mugamba essalambwa liri ajja kuduuka Poze Levikson omuyibwa mitali Levikson bambi msajja bade bagenda muzi n'ennyolo Levikson bade bagenda mu muzi n'ennyolo nazaayo emmotoka mbalo akawono kabalokola bagenda bagabe emmotoka Levikson yali yagitya mu bambi yakoze ka video mbonga agizade bagenda mu muzi n'ennyolo bali abasebo balokole ndi bazi n'ennyolo ebyekiyayo omuyimbi Levikson yayimba vubuka yayimba oli baliza simanyi pande lipule baleka lwaka lwadolweso obuzibu za pande lipule kitegeeza zaba tani de lipule za lipule bamugamba tani de lipule musaire eri muno de lipule atalinge muno tani okutaninga olufungo tani de lipule kati abantu yayimba oluyimbo olwo ba sponsor bajja mu bungi nga bagode tani de lipule ndi katugambye tani de lipule ne bamusiga mu moloka awo mu biki nomba nditachajivuga nga agitya nengere ajimusiga mwagala mugamba nti nawe kati ngeje waluyimba tani de lipule Levikson na igano kakanage mmotoka agiwaddeyo hulid nera mujja kulabira maaso oje mujja kubeera era abayina obubina ngo baba bwesiga bagambe nti nze jinsi game kale bugenda baso mbalokole ekyo kikaasa ennaku kikwasiza ddala ennaku ebayira neeki sajja ali awo la neeki anabe agala okukola abaana b'abaani yakote ne Levikson yagambye ndeka nakulira ku street eri mu Kosovo mugana wange tonze na jizza nenge Uganda seba abantu je bali omwana ajjo kuvaayo agambe nti nze munna kabina kange nkesiga kifuji jinsige mungu ayo okubayala tajja kudiba era bajja kugitwala mujja kulaba ensonga za nnyolo zikutte tabbu wonna wonna ne wonna wadi Olid ensonga za nnyolo owa ate n'ekirala wabeera babloga nga bali eyo hey
Munange nakuzine moto kezembuze ko bakolo zebagabanze nzitia. Langa mepenganye. Yanenze kuva day one kuva na sawa ninga mangenda kuwagira Kyagulanyi. Binna makula bidane bidduka. Omutaka se watu toseka. Kaza balokole zebagaba nze nzitira dala. Reflexioni yakolera kozamu yagambye muntu ala speed moko na yeye site wibali abana jagenda kambeza akabina kange kanga saa chiti manya jinsige How can you see you suspending? You're not suspending a face. These idiots. How can you suspend me? By killing me. Can you stop penge from speaking? No, but of course, I can't be reaching so with some message. Instead of stopping. How can you suspend me? How? Huh? How can you suspend me? Devina Javisole Mazina. It was so that I wanted the nada kusaidia abantu Kyagulanyi akazigo nabako nawe natera kafuna uzeti muntu andabilidenga Eddie Kenzo ne Kyagulanyi andabilide lwa kigambo kye kyasiba yogera kinyiriza Eddie Kenzo omusajja nemba netage obukaddenga mukaaga abuteekako musuza tuvudde wala bino si bya bufuzi mukimanyi bulungi nnyozo kwenda va mugagamiro musuza nansayininga account if they block my account kataka kuingira account ngazimbira ubezi kanyingira za abantu nzine ngamba kambitira mu yo muntu nganjitira muganjogera njogera atawo bana mugambwe nnyo yes Ibolo kaziza daka ba Nayenze nga wendi sirina buzibu webweni kwensibidde olukobera mu wagire baganda bange tugamba NUP everywhere you go NUP twafuka MTN ne mu kyalo batulamuza kamberekereze bannange nja kudde ekiro kanjira nsooka nseka ku mawulire mbagala nnyo baganda mukantambulize kabune nammwe mukantambulize kabune naye nga nja kudde ekiro kanjira nsooka ndaba ekiri ku internet sinna kisigera mu maaso ngenda Uncle Lidondo wange nkulabye ku Lidondo Stanley Olivia Katongole baganda bawerude okulamusaako Lidondo Stanley Olivia Katongole kama wamanyi NUP everywhere you go mbagala nnyo